channel of Faisal Mazmi Sports and Umar Kakande, the unpopular guy, the guy that you're more about. Timu Zura Mazima, as usual. Another beautiful day, Zujukira. Abantabali Omani, Abdabim, Bagalani, Abantabali Kuwait. I love you so much. Wherever you watch us from, I love you so much. Yaman, Navalu and Kubutaka. Mwenamu namba tumila konyo, wali Saudi Arabia, munga, na Saudi Arabia njitumila nyo, Abu Dhabi, Qatar, Bahrain, Dubai, mwenamu na Jemuli, wali Middle East, Oman, Jordan, Mbagala, nyo wa sisters bange, wali yeyo. Neba brothers, mwenamu na Jemuli, I love you so much. Wali wanakubutaka? Tumila nyo. Walowe nalaba waka ya na kuku social media. Sima nyo, Bobby Wine, bakula katemba, bakula wichi. Vitu vya politics, wakua stami ubiagala. Nye politics, wherever it is. Nze umutu chonachona chakula. Politics is a game of numbers. Mbuli mtu wakula chonacha akula kuwininga numbers. So whatever umutu yenacha akula kuwininga numbers. Because politics, katemba. Katembe, mamute baga wakana katemba. Nti bona zetu wala basina munabya bufuzi gwenze kiriza. There is no politician that I will ever believe in. They just sit down and write their scripts. Obani. Ne gwanga litambula katemba. They create things. They create opposition. They create things. They create hazards. Ne gwanga liteka uo. Likera kumatane liteka uo na hawa yekera. Because they need funds from foreigners, they need funds of kuva munsize bweru. So kwanga for example, sigamba kitufu na ingamba kugambi. For example, muganga nga Uganda iso bolokera kubacha liteka omuntu ga kwenyi. Liteka omuntu gezi ngamba kugambi ngeza. Ramu koti wetuge na mulo, nengwe ngamba disobola. Sigamba tebate likoze so katifuwa na mateka tete mulo au nyo kwenye nga because so egwanga lisobola teka omuntu nga konyi lisobola teka abantu nga ba ADF di creating egwanga lye kintu ekisobola okote politics is very very bad kabereba oba mukazi wonga musula naye mu bulilinga politician tomwesiganga ye muntu asobola okera kumacha natta abana be bonna nako singa hazard nako singa ekintu bwe kitu naye nga ina kyayagala okuyisawo. Ngawe tulaba mawanga gebweru we gachikola. Ba creating entalo ne ba creating entalo munsi. Atende baberanga bebamu abaleta obuyambi. Nyala simanyi world world organization zize simanyi siwete ba obuyambi. Nenga ya creating entalo. Bye yaguza abayekere mundu because ayagale mundu zabwe zitambule. Ye yaguza abantu gundi because ayagala we gundi bwe kiti kitambule. Nature creating at an airful and a yamba. So, politics is just like that. They don't end up over Banana and Tokana police. Those things. Eraterium to a living over a mobulunch. Momu to a year of Mucharo. Gataya Gala Kumania government is Yakula. Omuntu a living over a mobulunch. Nga tayagala kumanya oba balidde ezengudo oba tebalidde ki nga ye kyaliko ye oba ne family ye oba ne ki balidde banywedde they living nga kyaliko those people living the good life naye the more bw'oyingira mbu oyagala kumanya ani yabbye za government simanyi zino zagenzeewa simanyi ate ono bampoze batya ojja kusula ng'emitima giku oyinza n'okufa as early as you would think. Wete kaku pressure nevi tu yote sobola. Obo chali ya honga mwaka kama. Ateka kati minister gundi. Ate gundi ya mkulu gundi. Ya tute vitano. Meme na kutiembu katitititititititit. Nyongani ya kutiembu kaneka tuina chogenda kukula huu. Adobo chali yao, nyo gamba, ateka kati nyo mwangezi. Owa chivina gundi, ata kulira wabaluda lupuga nyongu. Ate na yeye alia bilioni. Haa, nyo gamba, kama kati yao, kama kusimba, bema nyatoli, alia vita na atiba, nyo gamba, kuwa bilioni. Kati atao, kati no duka, no kuwa mwe chidumusi.
Nengo uri ku bintu ebigogwira mu kidumu zitosobolanga ne mu family yo nga ne mu family toyina mu mitwale eki atobongo butandika okuloza ku milioni ebitano byotasobola n'ogota kwandaka ko atona yabye bilioni atoli yabye zengudo atoboli awo ate bisajja ne bisoma maude ku CBS ate kakati atoli wa state house ya buli lunaku akozesa bilioni bbiri kati yao nauli langa nebiye na vieto kota vietu usabweli gwevera mkazi na uvamu na ulubuto evyo ate walobi na viso mama ule kubuke de kina ule kisajia sima yu balwa kila kile kina viso mama ule chiba nga echeria tebi ugambo tebi ulikika balwa chichi sima yu banza ata uli na vigambo vyoka chivu isinga na hili yutuwe chivu isinga haa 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 yee katika chobo chiso mate aga kapala menu kakati wanapa nsipika nalo mungo anita mungo yebu liluwa hamula ako kasa minga ni nya mungu lafu mungu spika liluwa tambula kwa sabilio ni nya nolo ala pressure nenga kubyo neto wali kyosobola kyusa in anything kwebyo byonna te wali kyosobola kyusa muganda wange sister che tusobola kyusa kiri kimu is your income nyingi zayo ne fulumi yawe ojina ku control nene nebi ebimu ijja fira bwere pressure politics is so that's why they say in politics, they don't have the permanent enemy. They don't have permanent friend. Ntigo walawo mwako uguwe denga avuma Museveni, gwalero jamulu avanga ate akutani Museveni, because gwa yetaga sazino. Gwalawo angata ya gala Bobby Wine last year, gwalero jamulu avanga ne Bobby Wine, nga walawo po umpiono ya niyo na walawo mkono ya niyo. Katisazi na pepe ya ne Bobby Wine, because amanyi ntino mubayo, kitundu chaliko, banupa basingo obungi, katisazi na ino kwekwa ataku Bobby Wine. Awali mupale ya mentinga wama nyite wajia kudayo. Kati wajino kwe kwa ataku Museveni. Because next cabinet, veta kubera wa RDC, veta kubera wa minister, veta agachi. Kati saa zino ino kuku ataku Museveni, apulabe wu. Ntipo vera mpunga. Nga ina o kaka sende mkono, gundi ya masaka tajia kuita wu. O ino kubera kukavu, walue before. Tetu ina governor. Tuti ministry, hapa minister, hapa mbanji, hapa fundemu eno pali ya meti, chitegeza, umako ugujia, bebandiro onze, bakende deko, kakati wa mpugo, ino kumera kusaidia Museveni, wabu anika, so that ministry is, babu kulaba wosa wazino, babu kulaba wo, ulujia babu kulo wosa ako. That is how they plan their things. Kati wajia kudewelu mizigo mpe, kakati watu ni yaliwa nuku, kati kakati ya wasi ya sale bilo, una yaliwa agundi, bonna wanonya kulia, elabo na, tewali ajja kuwata center ziteke mwusawo yu wadda kuhi. Mwajja kunyiga, but that is the truth. Tawesiga na mwina vya mfuzi. Alidaredo kusadaka chona. Solonga suchi mwisawo chona kebele famile ye. Mwina vya mfuzi ajisadaka. Era kobe kabele President Museveni. Tewali level ye ba. Tewali mwendo guava antuwa nukusobola mwule mwisa. Bwaba ayagadde kubeera mu ntebe kusaddaaka nga ayagadde kusaddaaka nti ne bwe babantu milioni bbiri nga mmwe mugenda omulemesa okubeera ku ntebe ali redo gisaddaaka abeere mu ntebe the same applies ku munnabyabufuzi yenna ye muntu asobola okwetemako okugulu oba omukono oba amanyi naye ejjamu amanyiyo solonga za amanyi I love it so much. Patubia na mwishu ya lero. Tuina omwami. Alajana. Alajana. Alumirizo mchala kwa yalina ye. Okubanga ya musiranya. Na mtuka na mteka mumbere eno. Na ye. Chenja galo gamba. Abantu. Abasajja na abanya wakalimanya mmanyo kulamba umalo kakati ogamba oti ya kusonga zobu fumbo kwa togo toli mufumbo. Yee. Ngaba fada yababa gata atinga vote yababa gata.
lwaki kati bafaza mukera ne bagenda simanya wakatuli kya batawasa za berbara bafaza abisho aba batawasa ngamwe mukiriza ne baba bulirira atenga bote bawasa wano basenga basinga obungi be baba bulirira naye nga si bafundo oba masenga bo kumati kitoko bati ee kati nange muntu nze ndi mutume nabagamba nze ndi mukulu wa Yesu yazaliwa ali mtanzania nze ndi mutume majja kwamba ndi nabbi so kyaso mulo bagamba kiri kimu nti bobo chaina time a making a peace in your home use it abasajja tekyandi badde kirungi nnyo ne tubeera n'entondo mu maka tekyandi badde kirungi nnyo because musajja buli lw'okola entondo nti abasajja simanyi naye nze I believe that abasajja famire inotambulira kuffe nti ebitonde bikazi we have to drive them nti kati gwe buli lw'obeera mukazi wange yayenze katika muwemu omwaka kati omwaka gw'omuwadde ogulowooza agenda kukola kiti bw'aba abadde ayenda lunaku lumu ayinza otandika n'okwenda wiiki namba nti kakati abaana banyiziza sigenda kuddayo kakati kino kyabaddewo ekikwegamba that gap you create in sometimes it creates more problems nti by the time gy'oyagala okusolovinga ekintu ate kiba kyavunda dda you give other enemies gw'omusajja buli lwonobanoba waka simanyi mukazi yakunyiziza n'ositulamu obugugu n'ogende wa maama wo omusajja gundi yakukoza wati n'ositulamu n'ovaawo that gap you create nti ewa omuntu omulala ne mukazi wo kyabadde talowooza ak atandika okirowoozaako nti n'essaawa ezo ne weyandibadde yeekuwa mutima kati kitandika okubeera so because the problems ezisinga okuwulira omwami agamba manyi nawulira omukyala wange ng'ayenda neŋŋamba kamuwemu omwaka mulamba kakati kankole kino nenda kakati kankole kino kasooke mwesonyiwemuuko lwaki yeewe mwesonyiwa gwe bw'oba owulira ng'ayenda mubuuze kiki ekikwenza semudondoli bw'oba obadde balukba okuba kumakya paka olwegulo nga omubuuza lwaki oyenda lwaki oyenda tova mu buliri mukyuse paka akowe kati tulabe bw'anaayenda nga wansaawenyera yo ninje muddemu kakati nekiri ekibadde kimukubira kubira amasimu nanaaleese ekitokota eguni nekiri ekibadde kimukubira kubira amasimu kigenda omukubira amasimu tusisinkane nga mugamba bana nkyasobola ndi mulwadde naye kakiddamu omukubira kakati alwaleero naasobola okujja mu loogi aa sijja sobola okitegeera naye oli kiddamu omukubira onaasobola okujja mu loogi aa sijja sobola olwadde olugira nga nakyo kiwaamu kigambo wakirabikona onanzanyirako buzanyizi ku bwongo naye kati wano omuwaddemu omwezi tekinamukubira ng'agamba abadde bowadi abadde ki era ng'alina obudde obugenda naye kati wano mukulusanye mugambe kakati kiki ekibadde kikwenza sula kuba sisiibawo ewaka kandi kubeerako ewaka myezi ebiri miramba toseguka kati n'oli abadde amukubirakubira amasimu simanyi obudde kakati naye ajja tutandika okwagala omulabaako ajjeyo lo abekyaleka omukazi ono kati yensonga yaziterezeza nebbaawo etakyandiko amere entondo amwesonyiwe mukubere right and left to the center mugambe kakati kino gwe bakyabadde tetizimba wadde gabowakojja wumala jibanyonyola kakati ensonga nina obulumi omumavu simanyi nsonga kweyava naye nkyebuuza ebintu bingi nange ng'omuntu nali obulamu bwali bulungi omumavu naye obulamu bulinange gye bwakyuka mujje sitategeera nakati kati saa zino wenkugambya sisobola kugamba nti kino kyekyabaawo kino kyekyabaawo oba kino kyabaawo ate ekirala ekikunyonyonyisa ebintu bino ebimu kubanga sitaga kukulekera puzzles manyi era ebintu puzzle nti oba kale nkulekere oba okanuzuula ennyo kino nakiri bcause manyi olina obusobozi obukola ekyo manyi olina obusobozi obukola ekyo manyi olina obusobozi obukola ekyo lwaki obula nti sigenda kukola nga abantu abalala bakola nti kanabo banaazuulayo kano banaazuula kali kubanga nsi mbadde nkufollowinga okuva
tuzwa mu 12 mu meka I don't know bali na programs okuva programs za sokera dala na ye ebula mbwachuka buchosi just like that nali nebintu byange naka sente kange nemirimu gyange gikola kyatandikana kumpumuza ku mulimu ngensonga nayo tetegerekeria wampa sente ngende ngabonga nti bakuwadde ogenze kola kati bw'okubwa malo kola nga bagala owe accountability naye ngabona ganti genda osule mu hotel gundi n'ogamba hotel ensi gina kugisulamu sigye nsuzeemu sigina gisulamu n'olw'ensonga esiri sigina bawa accountability nti kino naye hotel gyemwantumye sigye nasuzeemu kyo kituufu kati bannange benagenda beera ku mirimu bo ne bawa ebintu ebiri fake ne nganza okuwa ebintu ebiri fake sijja kuwaayo buwi because sina bukakafubwe eyo tambawe gye nasuze yiwano kati ne basinzira ku ekyo nti bannange bo bawaayo ebintu nze neŋŋaana ensoka ŋŋaana okuwaayo kati obule bemva ku mulimu gwange because nze ndi internet engineer I'm a systems engineer nali nkola mu UTL kati bwe navaayo ne nkola ebintu byange ne nkola sente ne nkola kampani ez'enjawulo ne ku mulimu nkola kasente nga kajjira ddala era ne sejjusa na mulimu naye Umaru simanyi oba nsiyandaba bubi oba bantu bandaba bubi oba kiki Umaru ebintu byonna nebifa nali mbana ba ice water nali ngamba obwo obuntu obukola obucupa nga mbugula kuba Pakistan nembawo nenfuna sente ne nkola ddala sente nga mbeera ne sente nyingi ddala ekyo nekiggwawo ne nkola kampani ya internet ngegaba internet zino nga zolaba ze zibakozesa obudisho obweru obwo ne nkola kampani eyo nga ngula internet nga njigula kusimba simba nga ngula nendala mu UTL nenjikasuka ku mirongo oti abantu nembawa nga nina bakasitoma nga nkazi kuloma ngebintu birungi nnyo ddala ne ngula mamotoka ne ngula biki ne Umaru eyo embeera yagina neetandika okufaafaagana mu ngeri gye saategeera paka kati nino omuntu n'otuuka ng'omuntu eri nga akola sente ng'olina yesu n'abantu bakubira nti jangu okole guno omulimu kubanga nze bya IT mbimanyi nnyo okusinga abantu bangi mu Uganda kuba nabisoma nnyo naye n'abantu bali bakuwa emirimu egyo nti jangu okole omulimu guno jangu okole kino nina bakasitoma banene kati nga balaba zivi zaabo basimba sikirwe nina bakasitoma bangi ng'omuntu nga bawa tekiniko work ebyo bintu byonna nebigwawo bakasitoma ne bagwawo ate nga mumikwano gyange eno gya munda ninga n'emirimu tebagimpa ate ng'emirimu egyo nakyo gyavanga mu sente kati omuntu nene yakola kyeyakola oba kyona kyona kyeyasinzirako tomba na omanyi omuntu n'ateekawo embeera ekusiraanya nti osobola n'okumala emyezi mukaaga nga tolina sente mulimu gw'okoze bwe guti kuvaamu sente wazira okufuna sente mu bantu bo abantu bo nebakuwa oba kino olina kuwaayo oba olina laba embeera kyokka nina abaana naye nga mukama kyayambidde mu mbeera zonna abaana basoma mu mbeera zonna omuntu obeerawo kale nakisa kya mukama naye neebuuza bulijjo neebuuzaobulazeekoko nawepanji omukyala yaaliwa omukyala Umaru omukyala oyo yakola obwenzi mu biseera byange eby'emirimu emingi era ye enamba eyo gye nkuweerezaako sente ngegamanya geera era geye enamba eyo yali agimpandiisiza kubanga nze olumu nagisibirawo olungandi bweru kati enamba eyo naagimbonako mu nga bamaze okujja okukyusa endagamuntu kati nampandiisa enamba eyo nensigala nga ngirina naye omukyala oyo mu ntambula zange zino ndi bize genda eno ngenda liira gyesiesimu mutwa amuleete musindike China kumala enkola nga kasente kajo omukyala oyo mu butabaawo bwange n'akwatagana ebigurupu ebimu ebyamasaluni ebyo ebikyakalo by'abakazi nga bwebimanyi nenkizuula nti era alina obwenzi bw'akola kati nze mulimu olw'okulumirirwa amaka nengamba kamuteeke mu maka go namala mu maka gange emyaka etaano ninga sina kye mugamba nti ki kino oba kino ebigalawo nga twawudde ninga twogera ng'abantu abaka ku bantu atwagala kifaananyi kino kulagibwa baana kati nga tukikuumidde awo bwe tutyo naye ngaera tewaliwo mbeera mbi nnyonnyonnyo nti abaana bagitegeera era bwe bibaka nga twogera ebyaffe nemukuuma nga manyija kuteerera nemukuuma nga manyija kuteerera naye nga mufollowinga because nali namala okuhakinga essimu ye nga nfuna nga nfuna everything as it moves nemutereka nemulowooza nti anaatereera Umaru omukazi n'amala empanga lyamala mu nyumba yange naye ng'ebintu bigenda mu maaso nayenze nga mufudde ng'atalaba katono nga nda
kwanje ingono nganda ganga atabirimu just aleme kumanya nti cha muri munyo yani mugamba a laptop ine yande nkola ke bintu gino jikole bot ne bot gino jisukto kwe kuli software ngakola kino gino jikole kino chona chona just nina sina monitor kati nje tegira nti mukazi ono bigeri akwa byali bimunyo midi nira ne simugoba ni muleka mu nyumba just kumwa mu space ate gere kubanga namu abana umaga mukazi ni bimulema era mwako oguwedde mugoku satwao na akwate kuunage ne boyfriend womu ebagende Dubai na nimba mbo agenda Dubai bamwade offer agenda sima ku kimu expo ya Uganda sima bichi ninga bagenze ne boyfriend era bwe yakomawo olunako lwe yakomawo bwe yasemba yo kunda banga njogera nayo bo mukwira ku simu yange nini mulika mu nyumba nina gende kulanga chavo labi nyo because abakazi bano bwe balwanira makala kole bintu bingi kati ninda banga chavola bino ni musaba agene na agana mu nyumba na mala mwe banga deni kati omwako oguwedde no omwako yes last year but one we achikola echo na mala mu mwako mala gumu kati last year na labanga effort izo zona zono baya lwana mu mbera achi baya lwana mu basawo baya kola chi nanga bigani na sala una kwate kuona kola chi na tambana na ya na leka abana be na yo abana bina abana abalika abalika yere agala batu ala ninga ndaba abana bangisoba bakiriza kugenda mu na mukazi ali kwanza li mutegedde bintu bina abana no joka ati sawa zine joko lusegere aha e kati mikwani jo jiagena jijimu bali bakwano bangamba manyi ba saloon ninga manya bakazi za saloon bavani mikwano mingi bomwa ba basajja aba bamwa bakola ki abamu paza tete yali omute yali babiri ngandabo kulambule kazo na vini mnyumba wana ya vini mnyumba wana agendi ni mguba na mala mizi kumpinga kumi nga gange mnyumba ni nga si mguba studio nkene ni mguba mkwanu wangu njaga lu ugendo sanyo kenge waya gala na hiyo wanu una kuenda vida kumba si nga nganawe visele bia uweba osula mnyumba yemu njaga la gozi na hiyo wanu una wina mute gira kumanga zindaba mbili ni singa ya soka kono ni kamu bintu bibidi wina mute gira nchiri wechi chinzi mkusubirizo kwangi mbira ino yatandi kivinti ya mbira nze nineso nga nineso nga lwaki nkubuzi zano mchala ya aliwa yesewa kati nze wenda bidanti nsonga zino kubangwa mbanzi uki demo kati ya chela chesi vati kubude kubanja kubira open kubu uli ya umarufu mwenati gine nsonga zunga ngazi kati ok nine mbira jina mpita mwini tonotono kati embere yo nimpaliriza okuva ku mucha kuva omuchalo oyo nsoke concentrating enkole omuchalo nyinyi yera ine biwawe katika kwewe example game nti nalaba masimu ge before nga ncha mu bega ngabino nate binako bawo nga ndaba gamba sing dawe omuti bawange bambuja chino chikomawo gwambula na chino chino nti watu waluwe nkula kone gino kuja nkula kula neyefa ngambira modi ya bigamba sengawe kati chene chiko mao ni mula nga mga mambu ndota ngintu ginda simanya vulamba jibava loza jibava nga abantu tindota tuta vulamba tulimaza agadugala tulimungo ye nkade tulimbichike yona na abinyumiza sengawe nza tulobi ngamba kati nzibu nalaba ngibu nabe vintu vina na ye kantestingo mkisa gwanzi nsoke nzeko ku mukyalo ono akabanga omukyalo muleke waka n'abaana ni mugamba na project eri wala jenkola sisola kudanga ninga nempangise wantu nenkola ni mutendi napangise wantu umaru nakola nyone nkola kola lango omuntu ninga abana bange sibasoliride zija nembalava bawe byokoze sabyo na school fees onansa sulabyo nanga bikola ngo omuntu abikola nalinge zisamukisa era nengulaba ningulaba nga bwe gwali kati ebi mabega ko daladala kati bwe nazu omukisa guno bwe gwage je nyinyo nentuka nenda abantu no ebintu bitambude bulungi kankomewo nkole ki mbere n'abaana bange ne famile yange ningenda wali era mutufu nali nkyali ebyamaka binanga mbitukiriza ne bwe nabula naye nga mulaga nkolera wala naye ngamba okuddingana ne mu nsonga z'obufumbo aha ni nkomawo kati bwe nkoma oni tubeera bulungi kimwe kibeera bulungi niyo mukazi ono nze kye nsuubira yali azimbyemu omutima
olwo kubana mugamba ni wachiwe mbere wano kyo kiriwo kinebo ekiti tochano za azimba muko omutima oba simanyi sija muwairiza gonsinga ko kumanya naenza kinaloza mtaleka yazimba muko omutima na abantu omusajja ona inza kiri abaki anti wabatali wano ebintu bitambula bwaba yagenda yakola kyona kati nze simanyi kubanga kyemmanyi nti mukukula akolana kwange okwambuka ennyo ati namala nga nkulaakulanya ebbanga de kuva 12:15 mpaka 12:21 naye nga olwo muli naye nga tuli naye nga nzija n'ensonga ewaka kamba nga muli naye like sikubeera naye like nga musula husband and wife yes gwe bbaluwa yinayo omuntu omulala nalinayo girlfriend wange twali tukola naye yali amumanyi girlfriend yogwena yali amumanyi oluvanyuma omuluvanyuma naye ate omwana ono kyamunjagaza twali tukola nnyo naye era mukufu kumanya ono nti ayinamu embeera naye zali tezeri pronounced nnyo nga zino weziri nga simanyi nti obwenza bulimu naye nga munamu abantu omutwala autu bwatu ngambi manyi eyo byonna naye ngamba nedda omukazi ono mukugenda autu kuno ayinza okuba nti obulwadde kanfunire omuntu gwe neesiga wadde ono mamu w'abaana soke mpumuze ebintu by'ekisenge naye mbiwumuze naye nga nkimanyi mama w'abaana ensoke mbiwumuze era nemulimba n'omulimba nti omanyi inamu embeera etali nnamu bulungi teulya bulungi so akwegata nakino naye nkikolera omwaka mulamba naye mwaka ogwo byonaona nebintu nebiteera bulungi obulamu nebuteera nnyo obumalo kati naye tolaba nno by the time ogiwamuleka omwaka mulamba kati ba omuntu omukulu ndi nayo you are pushing how kukola ekintu ekirala because however much ni wabanga abadde akola ekikyamu okay tuli just mukwogera nti omuntu ni bwaba tugeze nti nabadde akola ekikyamu nti kati maybe yakola ekikyamu because time nti gyewali omuwa yali ntono nti you up and down mbo you up and down ebyewaka ili wakale ekyamumaza ekyamwewunyisa mukyali kimuli nti nagenda nga mu nsonga z'ekisenge nandi protected which is not advisable mu muntu ali mu bufumbo according to her naye nze mukyo kyali bintu bibiri singa omu alina omusalaba gwe omusalaba guleme okugenda muki mu munne anti kati nze kyembuuza yes one before you go as like anga protected intercourse ne muchala wo yes, nga temunna tuka kweliesa yes, nga lwaki temutula ne monogama no please because protected intercourse nti kiba kimenyedde wo dala trust yeyo oba otegedde nti however much nti omuntu gwe wali wejo inzeeko n'omuzaala mwabaana both sides nga tuwamwenjoyinga ko n'omuzaala mu abaana kati bwe kiddamu ate ne kidda ku protected sex nti however much buli kugwa omutima owulira ng'okikola naye you are scared n'omukya gwe kati nga you are protecting yourself because you are scared kati n'omukyala naye akikola lwanaatukiza ote naye nga aluzize trust aluzize guli omutima nti no ono akikola tantrustinga so both of you tino sides hizo mbi muba mukikola kutuukiriza kukagamba kusanyusa mulala naye in actual sense you are not enjoying as married couples ya kituufu naye katuma lumanyi kino omuna ekikyava kati kaneme kukweka kintu ki omanyi kwekyava kyava ku nsonga emu okusonga emu okyala ono negatanga naye naye nga kutuufu ekituufu nkuma amazima g'obufumba matuufu nga nfuna infections ez'enjawulo ge mazima matuufu yaki kyantwala ku protected bond naye nga ye bw'omugamba agamba kintu kimu nti toilet gye tutambulira biki gye tutambulira biki bituleetera infections zino naye nemubuuza nti naye nkitegedde byonna kale bibaawo naye these infections tezisobola kubanga tezirina ziteeka kubanga zirina ensigo zirina genesis ey'olubeerera nti zirina we ziva nga wali constant nga wali constant n'ogamba ntali ndi oddeko obujanjabi okka obeere ku bujanjabi bugwe nagamba nti ngenze kubujanjabiwe n'ogamba nti katende tutwala edduuka za advice naye omuntu agamba nti amalako eholiya
oba mu 7 months yagamba nti abeeramu infection mugendemu nga muzidamu mugendemu nga n'omugaga kati tukutera prince zaaka zitwekakaka oba tweyeza waka zitwekakaka sala ngezi nagonao kitatakwata boda kuvuga kabod kokomewa okusinkwera bakizingitagisa tukole ekyo so that can know what the problem is. Umaru nabeera nga mu infection paka wenawulira neetagiddwa infections ye ejjanjaba nga nawe ejjanjaba tugende kubujjanjabi kuba tugende kubujjanjabi nejjanja namwejjanjaba kuba nga tufe infection z'omusajja findwa zinyanza tegerawo mpanganya zirya onzirwawo naye bwozireactibwe nti bwezireactinga ate nyangu z'okujjanjaba aha ni nobera free from ebintu ebirimu okola teka bwoti ogenda kwalina kufutunga ziyise ozimu mbeera zizi so ebintu bino byampa kulu bwenauza ku mukwano omunaneda mukazi wateka kuba alina kyakulimu ayina muntu amutu abantu beega nabo abavaako embeera zino oyinza kugamba nti mwejja muli babiri mukamwekamweka nga mugira ebintu byona bitegeera bwenatandikira okuhacking essimu ye kati unaji haki nga ninkitegeera bwe nakitegeera si mu bubi si buswaku si mu kweyagaliza si mu kinenga bajja kyenina okukola kansole nga nkozesa mundi eno kabwezi namugamba tukozese protection kabona bishu oli buno mukati omusajja natuliko mentinga aga tujja kutta kidinizi zaffe tujja kutta tukyagala okuba tujja kutta ebintu eby'enjawulo bwesa atwetezezesa obuzibu tuwemu time obeere safety neswa kuzya makada ngontu kino nno kifala bwenkwenda kakati nze wali kubuuliza muganda wange because nze mbuza nnyo ebibuuzo bingi because atofayo alunkumanyi kati gwe how conquer are you sure nti mukazi wo yaleetanga infections nga ate nawe you were sexually active outside mu bufumbo before that ebintu bino infections zigenda okujjawo nze ngenda okukyusa omuntu omuntu obebweru nga biri nambiise mwalu mazima anti kati naawe mwenyini nyini anti kyongezaako ogamba nti n'abasajja naffe tubeera ne infections manyi sigamba nti n'omukyalawo kyowa suspect nga kyali kifu naye ngezaako okubalansi nga naffe tubeera ne infections nti nze nsobola okubeera ne infections naye nga ziri hiddeni ti abasajja zirwawo okureactinga neneegatta ne mukazi wange nenkeera nempulira nga bwenfuka omusulo gunnuma oba ontegeera naye nga nange eyo gyentambula being the fact that naye watambulanga nnyo mu hotels ez'enjawulo how sure were you that sigwa aleeta infections no mukazi wo yaziina because naffe osobola okubeera ne infection nezituula muli nga teziriactinze umaru nze signo ze nasoka okufuna kimuwerebwe nasoka ozifuna nasoka genda bwe namugamba no buli omu afune separate treatment tugende fena buli omu afune separate treatment nengende omusawo nakulira naye ekintu kyemulina okukola mulina okulekerawo okwegatta ekisoo buli omu afune okukira mubijjanjabe ekintu kino lwaki wasalawo mu having a separate treatment ngaate mulwala obulwadde bwe bumu nga at least because treatment gwe gy'ofuna maybe oli ayinza okugenda n'afuna treatment ndala ng'eri ebit wiika gwe n'ofuna treatment ng'eri ebit stronger because temuli mukozesa eddagala lyerimu kyokka ng'ate obulwadde you contacted the same disease lwaki temwagenda nga couple you have the same treatment ne mukakaza no na separate treatment was one we try to other kugezesa kisoke ntera bulungi petwa kugezesa kulaba initially twali tufunanga treatment in one place naye atufuna treatment in one place ne tudeo ne for check up tudeo for check up ne watu kama chiri bulungi chiri bulungi ne baba nenze bangamba nga nti abasajja mulwawo ko that why me treatment yange mbiteke obulwadde bututuula mu nnyo nga tebulusi nga tebulyakitinzi era ne doctor watu yagamba nti ta treatment y'omusajja ogenda genda emyezi esatu onwajja ogenda omwezi gumu ojja genda emyezi esatu which we abided era actually we abided with all regulations nawe zirina okubeera
woman school that we abided with all regulations for no kubera ah kila chenge namba nzinga ungoje no bibyo na because umwe na galao because na galao chenge kati bintu na benze intense galao insonga zichenge kwa nini akita this is the reality yake ta manyi network aye bula bula sometime. Hello? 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 Woman, you saw you yes, because ongambi enti no bo hakinga no olaba ntuno wali wakome insonga z'obufumbo yeah amazima gali enti kenonya mu kino enti newe tuba tuterezeze ebintu enso bibwezi tezireme kuddamu kubeerawo yes sebo obontegera because kati nkutegera sebo kati gwetebereza abona omukazi wa mwaleke emyaka etaano mu nsonga z'obufumbo nto omuntu ne bwabanga abadde abba tugeze nga abba bumiu nti kati awo omusindise kumenya banka ontegeera abadde abba obumiu ku kyalo awo ogwo omusindise amenye banka tokiraba nti newate at least walaga jjalamuku akatoa bamwami umabe okusindika emyaka egy'etaano kugimulekera amazima nga sikulimbye nali ngegabonga nti kati omuntu ayonoonye kasokadde njagala kusavinga ffe kubanga ti munaye tulina abaana omukazi ng'oyo mugenda n'omweteekako ng'omaze okuzuula kuba omala okuzuula omuntu n'omugamba ensobi n'agitegeera n'abecominga smarter because eyo akozesa android nadda ku iPhone gamanyi iPhone yeri safe nyo nze bino ebintu ebimu sinasigama nti ki nze nali kuweereza ebintu audio zezimu n'ozeewulirako gwenyini nga gamba abantu bannange ono akola bwati kubanga ebintu byonna mbirina umalu byonna mbirina audios recording chats byonna mbirina nga gamba abantu bannange nsali magezi ki ono ng'abuuza basajja be nsali magezi ki ono nadde mmanyi nti kino kiriwa kiti naye ate alina ebintu byansojjasojja nga bivire ddala mu communications zaffe mwangamba iPhone tebasobola kikola kino oba kiti basobola kikola kiti ng'abyogera so meaning nze ddamuteekamu egyo embeera nga njagala ateerenga maama w'abaana mu monitoring amanye nti munaye omusajja munyiivu deri abaana okakane obeere muntu mulungi bwe kikuyitirirako ye musajja omugambe omumanyi jangu onyambe mukino wadde oli munyiivu okola oti naye ng'omukazi gwebeera naye waka ebyo bintu byonna teyabikola. How long had you take? Had you been with this umuchalo? Mwali mwali bafumbo like abampeta oba wa mwanjula. Aswali bampeta. Kati umuchalo ono na mwagala tunaye mwagala nga ali mu kuva mu senior 4 imagine. Mu senior 4. Nitukula naye ngo omuntu ono okula nga nzi by then nalindi ku university. Ngali mu senior 4 naye mu senior 6 naye yambuka nga niwe bamanyi bulungi yatagana kutuko kubera fina. Nga siri mupya mugenyi mu kifo kye kwa na mumanya kubanga ali mu senior 4 bweri amala ko mwaka gwo na ngama tinja kuzali omwana asoka ngo mwaka ogugo onga ndi kumpe kufuluma makerere nimekufuluma makerere ati ntandikire milimu nga sina omwana tuye tubikola nga bili organized. She was a good person. Tubikola nga bili organized naabeerawo ne tubeerawo ne tuyita mu mbeera ezimu bulungi mukama n'agenda nga tutrampolampola ne tuyitamu mpolampola nga byasoboka bibyali kugere kwe kwali naye ebintu bino byonna byatuukawo mu ngeri tutategera ate nange kyovola bankyovola banjagala okuma if she was so patient omuntu bwaba yali so patient mu mbeera nga tennaba kubeera nnungi nnyo lwaki kyekyamuviirako oluvannyuma lw'embeera ate ng'eteredde oba ng'obulamu buteredde nti emize gino lwagitandika kati omukyalo ono yagenda n'afuna omukyala mukwano gwe munne nga wa musaluuni eyo kati olw'okuba nga oba yayi kike kyamusigula saategeera naye mukyala waba nze kyemmanyi nti omukazi abakazi bano abamusaluuni bebamusigwa byatandikira mu patiizi agenze mu patiizi
agenze wano agenze wali agenze wano bagine nkalinga nze ndi muntu simbo kubanga embaso wakuwa budde bumala kugamba nti nkutwale keno neno buli lunaku buli lucha naye ng'ogenda mu salu n'obeerayo n'abakazi ne bakubuulira kino ne bakubuulira kiri ne bagamba omusajja omukola bw'oti omusajja omukola mu omanyi bigurupu y'abakazi bibeera nze nsuubira nti eyo gye yajja embeera embi because nataka kuyingira mu saluuni zino z'abakazi teyali mu mbeera ezo tezaalimu ate embeera ezo ne bezajjawo nazirabanga nze ne nzitegeera ne mugaa ne nkubuulire bisako kwerimitinga ku bino ebintu pate zisusse obungi outing zisusse obungi kino kisusse obungi kale bw'oba okyagadde kikole bila kwa ono obudde time limit ng'omukazi wa waka umanye nti osoko omono bila n'abaana bo nze nze mveri nguluye n'ebintu nguluye n'olunako ntandika okubeera abaana ntandika okugulirawo sawa mukaaga sawa musanvu bumuva kupati ye muntu ayinza okukwata olugendo nakwata olugendo nga lero nalukola nalutambula n'agenda just mbalala bubalala wanino mbagenze simanyako kukwanjula n'agenda kulofuna ku makya saa kumi n'emu n'akomawo ku mande ekiro sawa nga mukazi na tuingi doro kubiji na ngamba ni mugamba wachi togenda ngo kwa njokuwa kwa leo mbala is just 4 hours of drive over border over whatever whatever means wachi tosimbula sawa kumacha na ugenda tuweli na habana tukufu zaba nzo sibe lana sikina kulekele habana mkozi chino na chino na chino na chino agenda kulokuna na agenda na hako moku mandi so ebimu nabida banganga na insirika na ye paka we nalaba umuami umano nga dewa chiti vidi umutu na ina inovu na nje ya li self-employed banga just ali employed mukusoka yasoka kubera self employed then ndoza anti time tajifuna kuba mu self employment yetufuna sente na ataniko kwekozesa yini nani ko kwekozesa katwani ko kwekozesa na trouble souls and i know anabena nga no budi nga akola milimo nnele nabo kunyiri bunya kali bya tunda bintu bya bakazi ebyo ebi bintu bya bakazi nga bwala ba kali bulicho nacho manyi cha bakazi jewelry masawa nga mu ayine duka banga amtembe nga ayine duka nga ayine duka katolonga bwabata mudduka lile kamwani nga bata mudduka nga ina abantu baleta ne bakumukolerako nga ina munne gwaleka obabana abataliwo nga agamba agenze kutuku kusuku nona bintu eyo jabisubula mu town na agenda aleka omuntu ene baba inako jagenda okugenda nga ina omuntu gwatekawo namugira namukunamutondirako so she had all avenues what is not to baba sobia na she had all avenues of doing everything he wants zinabirangeri kwa take example time jina malanga nyankola mkupanga mia was working for UTL I was one of the engineers nyinga tugenda ni mugenda okusolvinga issues mu banks wa wakatinga time yetu kanga mbutu tuina busa tugenda kulondola mukazi naye muntu go kubira simu nangamba wankubira simu ngeli ngandi ku border sajira bi no kubira simu bamwa kugale bigamu nga bibiri nevako no mbuza simu ate bade kimbe nchi akugamba cha koloba ndabe chogeno gulo chemba sigula naga mamune simu ya gude wansi sima bichika tu ya gude wansi teaze ko toina ngejo nkubira nti obade nkunonyo demo nkubire kwa manga indicators zaliwo lwa kubanzi na lisi mutrusti nza chikumi ku chikumi mbana iwa indicators andi ne olaba abasazi bano po olokuba nali mwagala nnyo nali sa mulondola ate omukazi gw'omulondola abikaminga smarter ni wota mulondola agamba musajja wange tabimanyi nnyo tabiriiko nnyo nnyo kati n'obusonga obutono obumukwawo obumukwatiramu n'omutegeera niba omanya nti mugezi mubba wange mugezi nnyo smartness level gya deploying ebeera so advanced watosobola kukwatagana na competing naye kati nzige magezi gena sala na nefula fala nze nsobola obute straining nnyo kutegera mizeje na bitambulo je na bikolwa bye era yali amanyi nti nze ndi fala paka bwe namugye extracts nenzi mulaga nemugye WhatsApp chats nenzi mulaga nemugye ebintu na nambi mulaga nenzi ya audio zo nenzi munzi mulaga lines zo nazo na lumu line ya mugwako kati nga imuntu ona ina line zenja wu lumu line ya mugwako na egwe waka omukazi yava ku mulimu nakomawo kataini yo yagiteekangamu tozangana ba communicating nayo yagwa nembeera nayo najja ku mulimu nti nangamba ina kyanoonya naye nga nze nsirise simula ze nti line nagifunye nga njirina naasooka ajja nanoonya line nga lyanga anoonya oba ekiramo kya Uganda oba ki ngalinga anoonya ekyapa kya Space Square aha nanoonya line nava ne mu mbeera nayambisa abaana bonna nakola biki nakola ki naye nga nti line njirina nti ngitusirikidde era bwe yakwata bwati boda adeyo mu kibuga ninzeyo line nengiteekamu nendaba messages kwanza binalaba nga bina ngambi kuwe bifanani ngambi kuwe bifanani ngambi kuwe bifanani ngambi kuwe bifanani
nage na bamuga nti ala inyo tuwa bibi dako doza ya inabe ya kubanga ya ini mikwano mingi na yumu mu Airtel ndoza na akoma o naka laini yangi wangambe laini yangi zeko bichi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 bich
kubi na ninjaga ni namba nga mwini mwini namba satu zoka kula inye kubiki namba satu zoka nga zaba sajia na utile nambezo nga in actual sense nga zaba sajia nga kubi ni namba satu zoka ya wana jipkida ama angu dadawe ya komo na ajisanga na agamna alagia ni baji blocking ya la inye wajipkida moji kuba jayite wonga hours bili na chitundu nga mazo jisanga bunbuna damu nji kuba kone gamba eno is out of service ngaba mazo chitriggering ili bachije ko is out of service so yele na techniques ze sumanyi ba abasaja tube nafe bachisovie na enze na monitoring chintu chino for a long time mwami umaru nenchi monitoring abulungi nenzi yanga nchiwo budde sa papa kati yewe yategera anti you have someone outside yayomba no tiayomba by the tiayomba yangamba chintu chimu nti nyambo za nchecha kusazisiza ukola chine chine mga nenda umwana ono mkola na ikuwa umwana ono bambia was a good girl ilepo tunamalize bintu vino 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 na inja gala gine kubuja njabi because I cannot be sure nti omuntu ono vina linina tainachi ya kula umwana ono chibi umwana ono chamunja kata chalichimu tuwa kula ngemiri mubavidi tekiri danya ngate ali honest tekiri danya mukusoka yali nalimga mukozi semga genda onsubule simsim kwa nami nsubula simsim atengo mwana ono bazadde be baveyo side ze lira kati nga sula simsim ono netumulete ntumuteka mu container netumu parking ampola ampola mu space yafi omwana najira kubukanta muwala mulungi ne najira kubukanta na natambula na basajja ekiro najja na aleta simsim okuveye wabwe nguru netumuleta waneno etutukunganya netuka okushumukao au nga agent chambogo na tu inao space jetuwa rentinga na uteka simu wafe paka wawela container tuizo omusubu lianga mwezi gumune chitundo bevidi wana una wetuwezo kusenda kusendeza fuzi tulina na tu sivu lati container nga zigenda kwa manga tufuna kukasente mwano yali mkozi nyele chasi ngomunja gaza omukisa gwange kugwe gwaga tabulonji ea tuwa kolebi obugaga wana sibu gaga asachi na ye okuva mu mbeere yali embi okutuuka mu mbeere ennungi byonna twabikola n'omwana ono na ye embeera yajjawo kyensuubira nze sijja kuwayiriza umaru gwonsingako mubina ebintu era nkwesiga mubina ebintu ne bwe nkugamba nti nze mbadde nkufollowinga kuva kuzuula mazima eyasookera dda ntona tugenda kwekusika kati nze kyembuuza kyembuuza ndaba engeri y'abantu yesebo obo mchalo ogundo obo yomuwala ye wa muanyo obudde bungi okusinga mchala u kosa anza sagala nyo kulumi ya mtu wali ino senti vana e anida kati omuwala mchalo mbali ya uraba mwami uma zate omuchalo no mzichensa wa chilichimu zono mchala saga na kumutu usako vula vina obumu kubanga asigala mama wa habana asigala mama wa habana mzo njagala vile mmirembe jenga wajagala na yibu wabanga inembe ya jianteka ko obo muntu na inaine mbira jianteka kati zambuza omuchalo ono sazino ali mu bufumbo baya gendo manyiji ali do you still communicate omuchalo ono yanku bilanga kachino kanchi kuma nyuma omuchalo ono yanku bilanga olumwe simu mwa hours is really awkward na inze ngo muntu with my consciousness sije gamanti nti nekiriza munyu nyechiri yao na inga omutima gunkuba ne gungamba kati nze kulwange nali nti ekintu kimuba bibiri nti abakazi bwalwani ya munda ne kigana bikuja soka na kunobera ko mu kisenge mu nyumba nano bera mu kisenge kirala nengo hizo kugula we nyumba no sanga mulimu enzi ntu byenja we utasoka kutegera na ibyo bya yali alwanirira makage sisobola kugamba nti yali tazade effort kugalwanirira ne kyali too late omukyalo ono nali nganjogera naye bulungi natogera nankubya ntogereganya na yeye natukichisira nga inenge janga inzo kunkubira simu sawa zenda banga mbotofu ato mtima gwanga wegweka nga of course nalinda byeke ebintu ebimu sija mu ebizanti ali mu toki livunya yitidide nina nne ebintu bimbi nalinda byeko nga nange sisubira muntu gwe najje mu bulokolo obukwatiridde kubanga atuse kweyo level kito tegeza no yakukubiranga mu kuwadawazi wataga kuwadawazi because oli mkazi uo asobola okukubira within mukazi wange mu buddo bwonna kati ye yankubiranga naye nga nze
chikamba fear chiri nacho yanku binanga nenga bwanku ya bwanti omutima gwangu ali gumazo kuona gutiye muka nga bwanku bi enga gutiye muka we gutinga ntia ngolu munyeza nokwata phone call ye wenti nendo nga njikute nenga mpuli omutima gunkuba mu nsonga ze samanya kati ngolu munjiga ngama ti mami wa muuna akubi mu mugame mbande nchaina bya maliriza abawo bako maliriza tujja kunja kumudira kwa manga sagala kumujja ko ga chicha kugena nti muzadde mama wa bana kasa kimujja ko nengo mutima gunte buka umaru olabanga ne bwako mayo waka mucheyo ya ebintu byabererawo ngani bwako mu bwate waka nze musajje waka nili bwako mu bwate natandika kuogera mpuli yanga ntidde munyumbu munyumbe yangi nga mpuli yanga ntidde so consciousness yange ngamba nganti naye limitinga ku mbeera zino na zino limitinga ku kino nenga mbutufe chance omanye kubeera mu nyumba yo niwe kiwakyo ananga agenza kana iba ne mukazi onaye ye mukazi onaye yakola ki ne bwakoma obwati waka muwala sina mukazi muwala bwakoma obwati waka naye ogere ulyanga otandisa okutya gwe wenyini wenyini na nyini maka otandisa okutya now this was so unusual to me and it has never happened so mumbeere ezo zonazonazona natuke chani nga manene dda watula kona yengo omukazi gwamaze na ebanga n'omugamba munaye nsanze kino na kino ewaka oba nsanze ekintu ekitategereke oba nsanze ddiba lya gundi nsanze eddagala gundi what is bananga bw'omugamba nga bw'omugamba kati nze nkuwulira yali ayinange ebintu bye yakozesanga naye ebintu bye yakozesanga sigamba nti nze ndi mutuukirivu nyali oba mmanyinyo baki naye nga bw'omubuuza ndi kino kiri kitya nagamba ndi mukwejjanjaba oba ndi mukulumuwe mbere yanyigiriza nyo nangambe kintu kyasinga kino soko kulya mulamu bwa ku muntu mulokole bya limanyi nangamba oyina okwezuula nno oyina okwezuula nno of course kyali ayogera konze ngomu sajja nali nkimanyi kyategeeza nangambe oyina okwezuula oyina okwezuula tuyinza kugamba nti omaze omwezi mulamba wano oba omwezi mulamba nga tokozeeyo mulimu gwonna guleta ssente olya kuzoolina nga tokola ku musajja tekisoboka ebyo byasooka maaso nga tugenda tutambula mugana nene omanyi njagala nyo nyo na effort ena mugamba fizika mugana njagala nyo nyo effort byona byona byokoze bwobanga oyina byokoze oba byona byona byontuusizaako wano manya nti muntuusizaako bino kubanga tolunga amaze okwogerako n'abantu ab'enjawulo babiri bikwano gyange ab'omunda ne bagamba omukazi bw'ategeera nti omukwatire mu bufumbo amanyi saawa oyina ogenda kukola ki kumugoba oba ogenda mufuluma kuba abasajja tebasonyiwa bimbeera ezo tebazisonyiwa oba wamukisa nnyo okusonyiwa omusajja omaze omwendako kati nze mulinda mugana nene nkubuli embeera egenda editorialatinga ne bakasitoma enkaaga zetuba tusigazaawo ku intaneti saawa zino nkugamba nti kusaliko bakasitoma munaana bantu bona bagenze myezi ena abantu benkoleredde over 10 years nga makumi ku network I had 64 customers big customers nga sente zijja nimugamba nti bantu ni mubulire ebyo byonabyonabyonabyona mga bobo ina embeera yona gyokola bino ebintu biba byakukaanya ate ebiseera ebisinga singa omukazi ologa omusajja wewabeera entandikwa y'ebizibu ebisinga obungi tokola kintu ekyo nze nakuwumuza lwa kintu kimu njagala weddeko ng'omuntu omanyi obuvunanyizibwa olina okubeera sigamba nti sikwagala sanali sikwagala sane mu nyumba muno wavaamu dda oteri omusajja gw'oyinza kukitingako nagamba nti okitingako gundi nakukuumira mu nyumba ye nga bulunaku onywa amazzi ge onaaba ku masanyalaze ge okozesa ebyawaka nga akutadde mu nyumba tekisoboka nze simukubanga nakwadde n'oluyi wali byonna byabaawo twatulanga ku mmeeza ng'abantu abakulu ne mubuuza bwe yayagalanga okumbuulirira naye kirungi yali ayagira ng'ayogera amazima nakuba yes kituufu kino kyabaawo kino kyabaawo kiri kyabaawo kino kyabaawo kino kyabaawo ebimu byalaba nga bikambwe nnyo n'abyegaana kati mu mbeera ezo zonna bwe zaabaawo nengamba oke sina kyenyinza kukola nina mubuuza nemugamba nkubulire embeera ogiraba gwe onyonyi nabeeranga ndi busy wano naye nemugamba nti omanyi client gune gundi payment ye eri ready genda olabe nga egyopikinga ya ssente ezo ozitereke kino nakino kiri bwe kiti kebere waka mu wardrop oba mu store okebereyo kino nakino nakino gye kiri okiwa omuntu gune gundi agenda kujja kubanga we coordinate as people ebintu nanga abiraba ngaolu omuntu tugenda tupikinga n'akasente ffenna netugenda netweyagala ffenna n'abaana ng'akimanyi kati ebintu byagenda nga bifaasa nemugamba mmanyi olwanirya maka onzita okulwanirya maka
Naye manya nti buli kintu kyokola mu butamanya mu butali bwesimbu kiyinza otuviirako ebizibu. Naye nze kina omutima gwangamba kintu kimu, omusajja gwe yalina ayinza okuba, nze mu bwongo bwange bye nalowoozanga omusajja gwe baalina ye ayinza okuba mu kwagala okuwangulira ddala omukyalo n'omutima aleme gutunuza wange, aba alina kwavuwaza ggwe oba kusiranya ggwe, omukazi atuke ku point nga ne sente temulina kati nga yeeguya sente z'omusajja abeere naye. Oyo omusajja mu investigation zo wasobola omuzuula ni yaani oba within the chat oba biki yaani? Bamuyita Rubinga. Oyo yinikomba baaliwo abasajja b'enjawulo naye nze gwe mmanyi key person. Naye yini gwe yakkiriza gwe yagenda naye Dubai. Ahayo yo gwegenda naye Dubai gwali naye kati iyo n'abaana ebagenda okukati sawa zino recently abaana ebagenda ewuwe gye yasengukira yapangisa ne bamukyali yapangisa gwe wali wazimu yava mu maka yava maka nisa nisi naye kuzimba kyo kyapangisa ye fena kyapangisa nainavao na ye kati yapangisa yapangisa izo mwaka jamaze ayo ni yabai kali distance weli because from what I hear ali mu area ze bunamwaye yo eyo waguru eyo kati ategwe gundi nze nina masuba gwe gundi kati business wa ochaji mulekedde business eyeduka try to demo kali sending mulam nateka mwaka sente mwina ne business eyo nze sakwata nako samutawanya because bwemba ndi honest to you capital gwenatekamu yali mutono twali matono business yakula ngombo abantu nibatekinze over nibasobola n'omusubulira ebintu eyo ndoza eyo gye baginange Dubai but which is not a problem to me, I have no problem nibatakomyawo kunakuna kagenda musina buzibu nze kyenjagala yabere happy nze kyensinga okwagala bwabanga ino musanvu guna gwe yanteka nze kyenbaine nze ntunulya kwetolerongosa me I'm not even looking at anybody nibwabeera muntu wa family nga yantusako guno bulabe nibwabeera wa mukwano umanu kyensinga okwagala nya kwerongosa gundi kati yewa before nga tanagenda did you talk to abantu ebasenga oba within this process yo nabyo nanga binabigena maso wafuna yoko muntu wesenga ani yani oba kuogera na ino mugama munange muwalao tuli na yeye wa mama wa nga si so, not on your side on their side on her side no kati oko kuogera nti bino bye bibi bitutusiza wana wano like ngo muntu gwo kati omuntu gwo kwatide mu bwenzo ogusoka ogwo kubiri bino byo nebizwe nga biberawo olaba byakola ebirala byakadogo kalenzi aha kati sobola butayogera kono omuntu wa side ye kati no ebintu byaliwo walo brother wo omugwe na sinyo nkosimo kwatagana na ikubanga omwalo ono ebintu bino katika nkubuli mwa katono omwalo ono tata we yafa mama we nango gendo tegera mama wo mutufu dada ancho ne mama we nga tumaze n'okuzaala omwana ali myaka nga jijo lwakita wafayo kunoonyereza dandi kati nze nali manyi sengaawe era nakulanga omuwalo yakulanga sengaawe era sengaawe nga talina buzibu gyendi yamumpa nemutwala ku ssomero nangamba leero sirina bulungi sente basijja kusobola kumuvisitinga nayo kino nakino onosobola ogenda namba kubanga nze mukama yali ampadde akasente omukyalo ono wabeera naye omuzaddemu abaana bameka? Basatu. Wabeera naye nga tokyalangako waabwe tofisitingangako waabwe like nakyala okukyala like kati mu kukyala okwo akyala oredi nga notamanya mama mutuufu oba wakyala oredi omaze okuzaala abaana yantwala okukyalira mama we gwe yantwalira yali step mother we naye nga kimuntu aze wa step mother we mama we amuzaalira ddala byonna nabitegeera nina okuwulira ekituufu gumanye mama we nyini yamuzaalira ddala yali muntu atatuula mu kifo kimu because to my knowledge yafumbirwa mu basajja basatu mama we kati mama we yabeerangawo ne rwano olumu ali Kenya eyo olumu aliwa so ndoza yalaba nga talina bwa munconnectingako nanconnectinga ku step mother we gweyali asinga okwagala kali nga mu step mother we beti bano ba step mother babi step mother nga mulungi
era nenkunganya nengenda mikwano gyange egyenjawulo nemba maama we gwendali manyiga maama we antegeere netugenda netuguleko ebintu netubitwale oyo omukyala mukono eyo kati maama omutufu bwe yategeera tayanyiga maama omutufu nga taliiwo namba bwe yategeera luvanyuma because ebintu tebisobola kwekweka aha yategeera luvanyuma naye bwategeera oluvanyuma naleeta namunyanjulya ndoza bobo ayogere byabwe ng'abazadde niboogera nti omanyi wali toliiwo ngaate omwami yagakulaba ku bantu bange nemutwalire abakyala bano bombi bonna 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 tebalina butawana gye bali oli ba step people naye kati bwebino byonna nga bitambula baali bakumanyi did you talk ku bantu abakulu because brother is like brother si muntu asobola otuula wansi abuulirize sister we did you talk to something like omuntu omukulu nga senga nga maama to involve in ekyanganyisa kwogera n'abazadde baabo nali njagala kukuuma ekitiibwa kye kubanga abazadde be fami gyavaamu bantu ba ddiini nnyo nnyo nene okwita omuntu n'ogamba kamaama munnange kino nakino oba tokisaasabudde naye oba omuyise bikoni kwoyina okwekubira enduulu yensonga lwaki tumanya abantu be basaidi y'abakyala baffe kituufu malwere yali nsobi kituufu yali nsobi naye nayagala nkuuma ekitiibwa kyaffe n'ekitiibwa kye eri mu famire ye kubanga ekintu kyonna kyafuluma bano abantu abamu nga tekibulidde maama kubanga nalina kibulya senga abantu bano bwe bamanya ekintu ng'ekyo basaasaanya ebigambo bino kati n'ekiti ne weweebuula naye nnyini oba omuweebuuda abamu tebasirika ekintu ng'ekyo nakati oluvannyuma naye naye kyenakola naddira senga wange kubanga senga wange yali muto nga mukyala wange ng'omukyala oyo nga myaka gyegimu era senga wange oyo yeyampa omuwala oyo baali basoma bonna ng'era bali ku kyalo balinaanyiganye kuba jajja wange anzaala abeera bbunga jajja oyo senga wange mu maka ga jajja wange oyo senga muto nga yenkana ono nga bamukwano kati kye osenga oyo yeyandabira omuwala oyo era ensonga zino zona bwe zaatandika okwonooneka nasookera wa senga wange oyo ne mugamba manyi njagala obulirire mukwano gwo bwe kikulema yogera naani ne sengaawe kubanga ne senga w'omuwala ono naye mukwano gwa senga wange obubaka ne mbubanyonnyola ne mbanyonnyola ebintu byonna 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 ne bagamba bagenda mmutuuza bamuyite which I think they could have done or not have done naye nze nali njagala kukuuma kitiibwa kyange era ne ngamba senga wange wadde mu famire yaffe toyingizayo bintu bino nkigambye gwe ng'omuntu omu kubanga gwe wandabira omuntu ono teri muntu mulala yandabira muntu omu okuggyako ggwe that's why I've come back to you nkuwulira nti munnange mukwano gwange gwe wampa ensonga zaatuuka bw'ati era senga wange yeewunya nagaana edda bino ebintu ebisoboka kuba tebisoboka kuba omwana ono nga yali munaddiini nnyo nga yali mukibikibikibiki kiki ekyatuukako n'acwacwana naboogeregana nebo kubanga ti senga wange naye yakukula yafuka mu muntu mukulu ne bacwacwana ne bagira ne boogereganya ne bamubuulirira ndowooza ne bakola ki ne sengaawo ono omuwala ne bamubuulirira naye kye saamanya nti bo kye bataamanya kyali kimu nti wadde baamubuulirira omuntu ono nze kye nsuubira okay abantu bona baba n'entambula zaabwe nze kye mmanyi nga tugenda kuzuula buli kimu kyonna so nze right now sisobola piininga muntu yenna nti noono y'ono kati nze kyenjagala okubuuza ono omuwala ono go what happened ku muwala oni omulala gwalina ono omulala omuwala omulala akyali mu picture akyaliwo omuwala oyo waali naye nga we are not anything anymore apart from talking naye twagamba twakaanya naye ntugana tu hello omusonyi w'obudde bw'omuganda wange kati njagala tumalirize obadde ogamba ti noono omuwala kiki mbadde kugamba omuwala obadde okoze omubuuzi ono omuwala ono omulala tali mu picture n'akamu because kituufu maze ebbanga ddene nga sirabagana naye okujjako twogera twogereganya ku ssimu waali akolera mu Kampala wano naye twogereganya ku ssimu ye yali aki lwaki mwa breaking up Umar ensonga z'omuwala wetwamba yatuuka butuusi n'ekyanga saama ne baali mbeera yali emu ekyanziza obaki naye yagamba no ndi ayinenge gyeyakyogeramu naye ndi byange kamala oba okwakanya obulamu omuntu nti I need a break yagamba nkyali byange kwegamba nga oba naye yalaba nga oyavuwadde ne bwe yalaba nga njavuwadde naye era still yasigala naye embeera eno gira wuma
yatukuba fena naye yamukubira kwamba yatukuba kangambe yemba era tanya ali asimanyi nti noli mufumbo eri akimanyi bambi gatasha nda kuzibunga abaana bawe ekitiibwa n'omukazi amu ekitiibwa kati yo okaka sote no ye tayina kye yali kye yakola konga azo to fight banangi nali mumanyi nnyo omaru nga bono manyi omuntu in and out ne fight zino battles amazima nga nte katonda tayina wazimanyiko wadi ng'omuntu nabeera naye obudde bwonna nga bono okema omuntu gobeera naye one on one amanyi ki mu bino ebintu amanyi ki mu biri ebintu bambi she was a very innocent person ye muntu yakwatanga ne sente ezize bambi tukoze sente tugabana nakwata sente nezinaga mumanyi sente zo ngenda kuguliako abaana nguliko n'omukyala baguliko ko ebintu bya sekukulu oba mbagumba shopping zengoyi kubanga naye twakolanga business ezenjawulo naye shopping zengoyi ez'okutunda naye mukyala oba yayambala size ki oba yayambala kiki kati nganze obutajjawo buli bunafu bwampa bwebazire nebazira ntuzisumulula nenzikwata nze bwe mbala ntwali eno mutwalyanga bwonoga nti ngulidde abantu bange kuba omukazi ba kimuteeka wansi omukazi oli owebwera mugulira atya kati nga naye ngaolaba omutima gwe talina bulumi nibwe mba nainaga naye omanyi oludda ogenda owaki togenda nolaba nobeerako ko n'abaana genda obeerekoko n'abaana leero ngenda kusiiba mu kyaki oba genda obeerekoko n'abaana leero nga bwotali bize you know she was a very good person talina muna envy because she knew omuntu nali n'omuntu wange namanya nti twakola tukoze fena sente naye nibwe twakolanga sente nga mumanyi nga bwe tugabanye kino na kino kati zino ziweereza ebyo ziweereze mukyalawo aleme kubeera ng'akubuuza kino na kino ebintu ebimu yeemalire ng'omukazi and some of that man omukazi kweyajja n'esente zakola ebintu ebimu business. She was a very good person. Sigama nti mwoleleza, sigama nti kibati, na musoma from the heart down. Nga talina chali. Kati oja kunsindi kwa kufana nchwa mchalo, kwa mchalo na mani ya geto soke tulati. Okay, kalisi. Mwami, tenzibu vya wabudina, umuuli na wabudina. Na yeye, amami tenyagalo kino kino kitangazaamu bannaye kiko kam abakyala bano abamu bajja mu life zaffe ne mikisa egy'enjawulo nti oyinza okuba nga wali mwavu n'ofuna omukyala n'omwerabira n'ofuna ow'ebbali n'otandika okwavuwala ate n'olowooza nnono yakuloga so tutunuulenga nnyo abakyala bano betwatandika nabo nti omukyala woba omaze naye emyaka etaano kumi omuzaddemu abaana babiri kati atandise obwenzi what has brought that bw'aba teyasobola kwenda wali embeera nga mbi kati lwaki because the more we chase for money ebiseera ebisinga abantu lwetugoba nnyo ssente ebiseera ebisinga we forget the families nti the more you chase for money the more you chase for riches ebiseera ebisinga okwerabira nnyo families ate ne tutamanya nti okugoba ssente kukoma ku myaka ana emyaka ataano waliwo emyaka egituuka nga famire gye weerabira kati ate gy'olina okudda nti tewakulieti nga bondi n'abaana bo kakati okaddiye onoonya n'omwana gw'oyita n'ogamba James omuvu kati nga n'abaana bonna mukazi wo tewakulieti nga bondi naye abaana tewakulieti nga bondi nabo kati owulira nga kati obugagga obufunye sente ozifunye osetolinze ewaka naye toyina nagwonyumya naye okugyako okusoma amawulire go n'okuwuliriza akaradiyo ng'emyaka gye wamala ng'okyesinga for the money you forgot the family that's why ebiseera ebisinga bagamba abaavu babeera nnyo n'omukwano That's why you see that. Nti ekisooka abasajja bwe tubeera abaavu tukuteesa nnyo n'abakazi baffe. Sweetheart, because oba oyagala omwegoyo omubuulira. Sweetheart, nina lwaleero siina naye nkumi ebbiri zino onaazigula mu lumonde. Nga bw'omuzanyiikirizaamu kaha n'omusanga ng'ayoza engoye nno ali mu kwoleza nno akozesa bintu bya mapaapaali. Bikola bya mapapali talina za sabuni oba mukazi watu yayiyiza yeewoze ka sabuni ka bibiri n'omuzanyisa n'omugiramuko n'omukanga muukaawo twatuka tyokimanyisi gwe owaguze sabuuni
naye olaba alina sabbuuni kati awo omuzanyi yikiriza n'ositulako awo amazzi n'omuleetera ng'ayoza that love because olina okweguyamuko n'obeeramukaawo nemubeera kugamba omwava spending a new time ne family n'akuleetinga bondi eyo n'akuleetinga that love ne mukyala we n'afiringa love however much sirina kyakulya naye I feel a bit loved naye abasajja bw'ofuna ku ssente oba n'ofaana n'ofuna ne bannaaye buli sa kakati nze banneetaaga aluwa etuleera yagudde kakati nze nina okubeera ebusya bannange bamanyi abagagga balina eyo enjogera owaye mukaga ne bwaba anyiziza omukazi mufo ky'okwetonda aboza mmwe munaali enkoko lwaleero ngireete alowooza eyo yenneetunda mmwe lwaleero munaali ati ssente ziri awo sometimes money is not everything. Sometimes money is not everything. Nti abantu ne babeera ewaka nga balina buli kye bafuna nga bagolaba nga they are good. Then there is no that bond. You will need that bond ng'oli musajja naye ng'otuuse mu myaka gye egy'okuwummula naye nga tolina bond nga ne mukazi wo temusobola tuulako awo naye ne munyumya okumala eddakiika abiri. I love you so much. Forgot I'm a tattoo. Bapita. The unbodible. The prophet. Yeah, I lie. Then the prophet. Yeah, but if I chug me now, you would double. And so I call it a bishop. I'm a Catholic. The prophet. The Nabi. No, I love you, brother. Bye bye.